Sibyo kyenyewe. Amanyi nga mangi Mayinja banange. Amanyi gatya. Press conference oba erinnya Mayinja lye lino kye libadde litegeeza Mayinja ogajeyo leero. Ee aidda batuyitanga ba Mayinja. Kati Mayinja gwe bagamba nga yenze. Okay. Aha. Mayinja gwe bagamba nga yegwe. Abantu kibanyonyole bakitegeere. Njagadde okubalaga ku show ebbanga lye nnyimbidde. Abawagizi ebbanga lye bampagiridde. Nsubira nina kukola bintu nga binjamu. Kivule bakiyita old is gold. Kifuna bulungi. Ronald Mayinja at 47 kati byonna obiraba nga bintu biwangadde biruddewo. N'olwekyo nnina okukola ekintu nga te sikya bulijjo. Naye obadde okyatugamba katono nnyo ku Mayinja. Erinnya lyo by the way erinnya lyo Mayinja litegeeza ki? Abatalimanyi balitegeere. Sijagamba nnyo kyetegeeza kuba balintu mambuto. Naye nga bintu oba okola bintu bitali bya bulijjo, bintu bigumu, bintu birungi, bintu by'amaanyi. Bintu bya ssente. Ekyo saagala kigattamu n'ebirungi. Njagala nnyo ebirungi. Erinnya lyo Mayinja olyenyumirizaamu? Yes, ndyenyumirizaamu kuba si lya bulijjo. Terikola bya bulijjo. Ndyenyumirizaamu. Kikola bintu nga biriwa? Bintu n'emwe ne mukikola n'ogamba sirina kira kye nja kuteeka ku TV kantegeko ono kye yakoze. Oba wakati wa nenkolekya n'ogamba neneera. So, nga ne wemba siriiwo, someone can make a statement out of it. Njagala nnyo. Abantu abasinga erinnya Mayinja balina engeri gye bali interprinting anti ze ssente, omusimbi, ezaabu bwe bityo. Bampeeka ekya zaabu, ssente sizina nkyazinoonya. Naye nga Mayinja kitegeeza bugumu, Mayinja kitegeeza muntu alina omukwano eri abantu, ne bwaba ayise mu binyigiriza, naye y'alina okusigala nga mugumu, akyembula esinga abantu, kuba ejjinja ne bw'olituulako teriva mu shape. Ne bw'olikola ki teriva mu ki? Mushepu. So saagala kuva mushepu olwabye mpisemu olwabye nkola ki? Sagala mpita abawagizi baitu mujje ku Serena tuyimbe mbayimbire tusanyuke. Ate nekyowulira kibeeko kye kikuyigiriza. Oyinza okuba nga tonnatuuka ku kye tutuuseeko. So gamba kano katunulaba gundi yakayitamu. So nakange nja kasomoka. IDNA eri atusoko tubuulire ani yali mastermind, ani yagiteekateeka, ani yagivumbula, n'agamba leero ku press conference yo katukozese eryato. Olumu bwe tufuna omukisa ne tugendako ebweru, otera okubira conversion gye tugende ebweru. Abazungu balina emmeeri era mugenda ku mmeeri ne bagamba gundi ojja kuyimbira ku emmeeri ziba ne levels, ojja kuyimbira ku level 2 nga tuli ku mmeeri, ojja kuyimbira ku kino. Kati bwe nabiraba ne ngamba naye waffe abo tebagenda oba na ku meri ne batambulako abantu baffe buli kaseera lwaki sitandikako ku kintu kino. Ewaffe ne ngamba press conference yange kangiteeke ku kiku meri. Ojja nsaba n'abayimbi abalala nabo bongere ideas eby'obulambuzi. Eby'obulambuzi nga bino meri zino Uganda ezirina. Bajenga oba olina press conference oba olina mbaga oba show. Press conference osazeewo abayimbi bazikolerenga ku mmeeri. Tukole ekipya ogyeko ne bannamawulire olumu banobusungu ogye bona obatambuza ku mazzi ajja kuwulira nga relaxinze n'ebibuuzo tajja kukubeerera mukambwe awulire nga munno. So nagamba ebintu bye tulaba ebweru tubireeteko n'ewaffe naffe tusanyukemu. Kuba tujuwa ebiri n'ewaffe wano waliwo n'ebisinga ebiri ebweru. Emmeeri n'eryato njawulo kyeri? Meri n'eryato kati nawe era bw'olaba eryato katunuulira emmeeri eno nene owulira ng'oli comfortable otudde ku ntebe bulungi nnyo amazzi ogatulako togawulira towulira nti gaagano gayingidde yoola amazzi totambulira ku bunkenke kye kisinga naye saagala kubanga agamba naye emmeeri eba nnene ku lyato saagala kubanga avumirira naye emmeeri eba nnene ku ki? Wate tugenda kubuuza ekibuzo nti waliwo abayimbi abamu be tumanyi abalina amaato nga Shiba Kalungi alina eryato, bawulira ono Principal Bobi Wine naye alina eryato n'abantu abalala. Kirungi, ekyo kirungi nange. Mayinja akato tosobola, naawe ki? Kirungi, nange nalyagadde naye sinnaweza ssente zirigula. Kiki ky'otanaweza ssente? Ssente. Shiba akusinga ssente Mayinja? Saagala kugenda naye sirina lyato nze. Njagala kulituulako butuuzi manyi okujja obudde bwange bw'eddembe ne ntula ku mmeeri kuno ne nfunako akafo kange era abaakuno bo bammanyi nze kuno bammanyi nga kasitoma ntuula bwe tuseeyamu ne tugenda ekalangala ne tudda nze bwentu ky'ova olaba waliwo omuntu ayinza okugamba Mayinja takyakala nga tetumulaba mu kino. Eno enkyakala yange. Okay. Yes. Ogambye press conference abayimbi bazikyuse zibadde zikutamye nga ziri solo. Sigamba nti bazikyuse naye
bye tukope ebweru ne wano tubirete kuba want kufa abalabi kinzo ku HP ne kubayimbi tsichipya naye just nti oli abadenga atulako yeka ne kino kituyamba ku marketing ebyobulambuzi kituyamba ku marketing aleke Victoria yaffe tina Yesu bulokuseya kituyamba okulaga abantu tinaffe meri tuzirine waffe teziri bulaya yoka so bwe tubikola fenga abayimbi abayine doze dende lituka muganda wange Mayinja jatajja kutuko emeri so tubenga tuwagira ebyaffe byobulambuzi byaffe okay yes what are the musente nga meka ate munnange sitadde munyo sente aa munimu ebintu byolabange bya sente nenga ate abantu babinkoliderwa mukwano ono mukuru wange Mayinja aine meri ze biri yanga ajango okolereka ku chi press conference yo uli customer wange uli muganda wange jangu tukole iyo nengifuna then rachi entadde munduza temuli temuli gwe jowe sina sente ze kuwadde kujawa nakubide bukubizi kasimu noleta kamera omuntu yali nge tuba mpadde bana maulire set nawe wakati wo nangu okimanyi tisikuwadde chi sente kakati si nyingi naye tusasule ekifonga Serena okolera then nobulango bwa TV ne ama radio abamu bankwatira kwatiranga mu naga zali bade sende bwesi naye kankutwale bwesi okay. Tatide ku bantu bye bagamba nti no biri ebyaliwo ebya politics ebya ku affecting she inzo flopping sho bwe tubatandika show oba ne target okay. No gamba she no njigenda mu watu tunda tables ne tickets no gamba ne at least singa ntunda tables katugenda tables 10 shok njagale ngane nja kuwayimbira okay nengo rede wendi target je nabala najisiza da mutebo so bubulinge ndi nokola show nti target je nabala fwe tuba tukola show inzo gamba nta nali agada abantu 15 nesinga afuna abantu 10 era show nja jikola chi nja jikola so kati bwana olukumu ebira to sola gamba togenda kola chi show already target najise koda najanga mubulinge ndi njagalo kola show ku Serena kuyimbira abantu bange nolwekyo nga 8 March sabaka tuenda lukese nga lunji ngenda kukola show ku Serena Hotel era nebaza abawagizi bonna nebaza abaguze table nebaza abaguze tickets nempita abatanagula tickets kujja okuzigula bonna eno show yawamu oba mu nabo ya ufuzi sifa ku mulimu gwokola okay. Come and watch the show okay nga tumaliriza ejjo twakulabyeko mu parliament ngoli kuteeka lya minister Saro Pinyi Yes, kati that is kati echo. Omwenge rachi mwagurani lide. Kubanga mabala business za abantu. Eliyo mutunga yakolera mu bala, eliyo abana bafenga bakolera mu bala, nga waiter, waitress, abafumbi, abawereza, kati bogama anti batandike nga sawa 10 ne mba male 5. Kitegeze eno emisana tebajja kuwa na chakola. Kitegeze minu mujja abantu ogisazeeko mingi. So kye tugama anti banange amateeka agamba galeke. Kugamba nti ebbaala ebeere wala ne bwe bagizimba kitegeeza nti abantu ogenda bamenyesa ebifo byabolidde bye bazimba tukirowoozeeko tulema abantu balina mirimu olredi kati ate neegiriwo bwe tunaagisaako obukwakulizo tuba twongera bbanyigiriza wali mu show ya Rema alaba ka moment ke yajja n'omwagalwa awo akali so romantic tukasuubire n'okusinga kukwako ku show yo Omuchala anabeerawo. Omuchala obwe bumu ku bujusi waffe bujja okulabira bali. Show saagala kola tinenkane Rema basinga Rema because eyo show eyo yanyuma mu capacity yayo. Neno nayo egenda kunyuma mu capacity yayo. So subire ekirungi. Okay, yeah. Abantu banenga 8 nakuzomwezi 8 omwezi gwa 3 ye March egenda kwa Women's Day. Tuna show ku Serena Hotel. All this gold room in Mayinja 47. Please banenge muje. Asako pa because I'm celebrating my age okay. Right so abantu bonna bajemba demba saba emirango jigulawe sawa 10 nemba demba saba bajemu budde 20 at least by sawa emu nde ku stage kubatu bane 6 hours zibatuwa nti ekivuli kigalawe sawa mukaga nebe tuba tuzze mu budde obutufu obudde obutumalira ddala okay. Yeah thank you so much.